Mulinya lya Patiri n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu, amiina. Mbalamusaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bannange, Omukama tumwebaza yabukeesezza. Katonda oyo atuwadde ne tuba nga tuli balamu, ffe bamu ku bakedde nga zikyatukubira enduulu. Asaana ettendo n'ekitiibwa. Atutuusizza nno ku lunaku luno olwa Mmande, wiiki yaffe ya 2024 mu budde obw'omwaka. Olwaleero, ennaku z'omwezi ziri 12, omwezi guno gwennyini ogwa Mutunda, guyite September, mwaka 2022. Ekigambo kya Katonda kye kino. Essomo erisooka livudde mu bbaluwa esooka, Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Korinti. Omutwe gw'ekkumi n'ogumu, olunyo lw'ekkumi n'omusanvu, okutuuka ku 12:6, ate n'olwa 3:3. Abooluganda, muwulire kye ŋŋamba. Sisiimye anti bwe mukuŋŋaana timugenderera kweyongera mu bulungi wabula mu bubi. Ekisooka, mbu bwe mukuŋŋaana awamu ng'ekibiina ate mwekutula kutulamu. Ngira ate ne nzijukira kye bagamba anti okwesalaasalamu kuteekwa okubaawo mummwe abanywevu lwe balabika. Kale nno, mbu bwe mukuŋŋaana tikukyali kulya mbaga ya Mukama, anti buli omu asooka kweriira mmere ye, omu enjala eba emuluma ng'omulala atamidde. Temulina kawammwe gye munywera na kuliira. Nandi kye ekibiina kya Katonda kye mugaya nga muswaza abatalina? Mbagambe ki? Mbategedde. Mu kino sibatenda. Mbagambe ki? Mu kino mbatende. Mu kino sibatenda. Nze Omukama kiyanjigiriza nange kye nababuulira kye kino. Mukama waffe Yesu Kristo mu kiro kye baamuwaayo, yaddira omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'agamba nti, mutoole mulye, kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo ku lwammwe. Kino mukikolanga okunzijukira. Ate bwe yamala okulya, n'addira ekikompe n'agamba nti, ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange. Buli lwe munaanywanga, kino mukikolanga okunzijukira. Awo nno, buli lwe munaalyanga omugaati guno ne munywa ne ku kikompe, munaalangiriranga okufa kw'Omukama okutuusa lw'alijja. Awo nno, abooluganda, bwe mukuŋŋaananga okulya, mulindenga bannammwe. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebuulire ne Zabbuli ya 39, olunyo lw'omusanvu okutuuka ku 10, ate n'olw'ekkumi n'omusanvu. Ekiddibwamu kigamba, mulangirire okufa kw'Omukama okutuusa lw'alijja. Mulangirire okufa kw'Omukama okutuusa lw'alijja. Evanjiri evudde mu Luka 1:7, olunyo olusooka okutuuka ku 10. Mu budde buli, Yesu bwe yamala okubuulira abantu ebigambo bye byonna, n'ayingira mu Kafanawumu. Waaliyo sentuliyo eyali alwazizza omuweereza we ng'ajula kufa, so ng'amugasa nnyo. Bwe yawulira ebifa ku Yesu, n'atuma gy'ali Abayudaaya abakulu ng'amwegayirira ajje awonye omuweereza we. Nabo bwe baatuuka awali Yesu, ne bamuwanjagira nnyo, ne bamugamba nti asaanye okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe. Yennyini yatuzimbira ne sinagoga. Yesu n'agenda ng'atambula nabo. Yali esigadde ebbanga ttono okutuuka ku nju. Sentuliyo n'amutumira banne n'amugamba nti, ssebo, leka kweteganya kubanga sisaanidde ggwe okuyingira mu nnyumba yange. Kyenvudde ndowooza nti nze nzennyini sisaanidde kujja gy'oli, wabula yogera bwogezi kigambo omuweereza wange anaawona, kuba nange ndi muntu mutwalibwa, nina n'abasirikale be ntwala. Bwe ŋŋamba omu nti genda, talema kugenda, n'omulala nti jangu, talema kujja, n'omuddu wange nti kino kikole, talema kukikola. Olwawulira ebyo, Yesu ne yeewuunya
n'akyukira abantu enkumu abaali bamugoberera n'abagamba nti kambabuulire, newandibadde mu Isirayiri okukkiriza okwenkana wano sinnakusanga. Abaali batumiddwa bwe baddayo eka ne basanga ng'omuweereza yali omulwadde mulamu. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Abooluganda baagalwa, bannange ngobye bumale anti obusonzi bwekunya. Akageri kekiri nti omuko ow'enjala munnange bamusiima ayambalidde. Ate n'ekirala nti ow'ekibuga asanyukira yeetisse. Nze nno njagadde twebulire ku kigambo ky'omukama kino, banne Katonda mugabi nga jjenje anti bw'olikwatako likulekera kugulu. Kyava atwagala ennyo nga wava eri nnyo. Omuganda agamba olulimi we lusiiba, ate okulina n'omukulu ataddiza, munnange olina n'omuti omuti ogw'empumbu anti bwe gugira bwe guti empumbu n'ekumansira. Katonda olwaliro ayagala twebuulirire nga twagala okumwebaza kubanga atulabirira mu mwoyo ate ne mu mubiri. Olwaliro ekigambo kye nga bwe tukiwulidde, bannange tuviire ddala ku ssomo erisooka. Pawulo tuzze tuwulira awandiikira abantu be mu kereziya ez'enjawulo ze yali atandiseewo. Baabanga n'ebizibu, baabanga n'ebibasoomooza. Twawulira luli ng'ayogera ku bintu eby'enjawulo, azze ayogera ku ngeri abantu gye basosolamu bannaabwe, azze ayogera ku ngeri abantu gye batwalamu omubiri gwa Kristu, ekitiibwa ky'obukristu kyo kiri ludda wa. Ayogera ku bintu eby'enjawulo ebituyamba okubeera nga tutegeera Kristu gwe tuweereza. Kakati olwaleero ekizibu ekyali mu bano be tuwulidde ab'e Korinto tekyali kirala, gwali mululu na kujaajaamya kigambo kya Ukalisitiya. Abantu abamu nga bwe bakuŋŋaana, munnange bo balowooza bya kusaaga. Ekijjulo kye tugabanako eyo Ukalisitiya kigambo kikulu nnyo kya kutukuma kuma tubeere bumu, twongere okutambulira mu kkubo ly'Omukama ng'ab'awamu, nga tumanyi nti ffe ebitundu eby'enjawulo ebikola omubiri gwa Kristu. Amakulu ago gaali tegannavaayo nga bannende bano, musonyiwe okubayita bwe nti bwe bakuŋŋaana, abamu babeera mu ttamiiro batugambye ng'omwenjala emuluma ate omulala atamidde. Abantu abamu nga batuuka ku kunywa ku kikompe bo balowooza nti bintu bya katemba kulya kola ki mmere eringanga ya mubiri oba kyakunywa kiringa kya mubiri. Naye ng'Omukama abajjukiza nti guno musaayi gwa Kristu, eno mmere ya Kristu, omubiri gwe n'omusaayi gwe. Aho nno nange ne mbajjukiza Ukalisitiya kye ki. Lye sakalamenti omulimu Mukama waffe Yesu Kristu yennyini, omubiri gwe n'omusaayi gwe n'omwoyo gwe n'obwakatonda bwe. Mu kifaananyi eky'omugaati n'ekyevviini, kati amakulu ag'ekikanga ekyo bano gaali gagenda gasebengerera, bakuŋŋaana kulya na kunywa ne batamiira, ate ng'abamu babayisaamu amaaso bwe wabanga tolina nnyo ky'oli ky'amaanyi, nga okutuuka okugabana ku kikompe kino n'okulya ku mugaati guno ng'olina okubeera ng'oli wa mukisa nnyo. Kale n'olwekyo amakulu nga gagenda gafa, Omukama Pawulo n'abajjukiza Omukama kye yagenderera mu kiro lwe baamuwaayo, n'addira omugaati n'agumenyamu ne yeebaza n'aguwa abantu n'agamba mutoole mulye, kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo ku lwammwe, era mu kukikola nga kino mukikola ng'okunzijukira. Bwe yamala era n'addira n'ekikompe ky'ekimu n'abagamba ebigambo bye bimu, mukikola ng'okunzijukira. Kakati olwaleero gw'asembera Ukalisitiya ogitegeera amakulu. Luno lwe lujjuliro olutuyamba okutambula obulungi nga tuli bumu, nti olujjuliro luno olututeekateeka tugabane ku luli olw'omu ggulu. N'olwekyo amakulu agaliwo kwe kusobola okulaba nti tufuna amaanyi mu mubiri n'omusaayi bya Kristu, tutambule bulungi ng'abalamazi, ebintu bigende bukwakku bwa malusu na ddookooli, bireme kubeera nga kugamba biyita ku lumwe tung'ensekere empanga. Tulina kubeera nga tujja amakulu mu Kristu oyo atwegabula. Abakatoliki twesimye nti guno mubiri gwe, musaayi gwe. N'olwekyo tulina amaanyi ge tujja mu mubiri n'omusaayi bya Kristu okusobola okutambula obulungi nga tulina amaanyi. Anti munnanga amaanyi amemanye gamala ebitembuga. Kristu yali yakiraba dda nti tetujja kusobola kuba na maanyi kutambula ng'abalamazi nga tetulidde mubiri gwe, tetunywedde musaayi gwe. Mujjukire kyatugamba nti bwe mutaala ennyama ya mwana wa muntu ne munywa n'omusaayi gwe, temubeere na bulamu mummwe. N'olwekyo ffe abali omubiri gwa Kristu abeera mu ffe, naffe ne tubeera mu ye. N'olwekyo kiva kiri nti Ukalisitiya oba kapatiko katono katya abeera Kristu omulamba ajjudde. Omusaayi gwe kalibeere ettondo limu, Kristu ajjudde. N'olwekyo bwe twebuulira ku ngeri
jetufunamu omukama twali badde tweteekateeka ne tumanya nti Kristo oyo atwegabula ayagala tubeere balamu mu mubiri ate ne mu mwoyo. Kale nno ng'eno mmere ya mwoyo, kyakunywa kya mwoyo, tusobole okubeera abalamu. Awo kanveewo era n'owa Zabbuli agambye mulangirire okufa kw'omukama okutuusa lw'alijja. Twebulira ku Kristo oyo yatwagala n'alyoka atufiirira. Evanjiri Yesu Kristo n'alyoka alaga nti naye alina be yanyenyeza omutwe ng'embuzi etenda enkuba, ng'omu ku bo ye sentuliyo ono. Omusajja agambye naye muntu buntu naye ate alina baatwala. Bw'agamba omuntu jangu talema kujja, genda okole kino talema kukikola, wakati mu kukinogaanya nti olune lw'omukulu lukira empiima amaanyi. Naye ate ffe ffenna mu biti byaffe tulina atukira nga ye Kristo. Kristo nno yeewuunya sentuliyoono yalina omuntu we munnanga omukozi we nga mulwadde muzibu, ate nga sentuliyoono teyalina buzibu n'Abayudaaya wadde ye yali mu Roma. Naye n'Abayudaaya bamwogeddeko bulungi ne bagamba mukolere ekyo kubanga atwagala nnyo, tatuwakanya, yatuzimbira n'ekiggwa. Shegeza sentuliyoono yali muntu mulungi. Ekibuzo ne kijja, abantu bawangala nabo oba bagwangalyo oba si bagwangalyo oba abaddiiniyo oba si baddiiniyo basobola okukwogerako obulungi bwe bati ng'ono bwe bamwogeddeko? Kati abooluganda baagalwa tutegeere kino, Katonda yatutonda nga ffenna tuli bantu era n'okubeera awamu ne tukwatagana kye kintu ekisinga okumusanyusa. Omusajja ono sentuliyo yakwatagana bulungi ne bye yali abeera nabo wadde teyali Muyudaaya nga musajja mu Roma, n'ebimwogeddwako byongedde okulaga nti musajja wa maddala yali mulungi. Kati ate ye obulungi bwe ne buvaayo we buti ng'agamba omukama nti otawana kujja gye ndi, yukira bwogezi kigambo omuddu wange anaawona. Olwaleero njagala tutegeera amaanyi agali mu Kristo, naddala nga naffe atuzudde nti tulina okukkiriza Yesu Kristo yakyukidde oba yakyukira abo abaali batambula naye ne bagamba sinnasangiriza muntu alina kukkiriza nga kuno, n'olwekyo kakimukolerwe. Era batugambe bwe baatuukayo bagenda okusanga nga omuddu awonye. Lwaki awonye? Kubanga mukama we ayolesezza okukkiriza mu Kristo. Olwaleero kyonna kye twagala Kristo atukolere tulina okwolesa okukkiriza. Katonda akakase bwe tumukkiririzaamu era naye taaleme kutuviirayo. Kale n'abooluganda baagalwa tuve mu kukekkera, kubanga munnange Yesu Kristo oyo atuyita okujja gy'ali tayagala bintu binene. Kisooka kumukkiriza na kulaga bwe tumumanyi nti Katonda okukkiriza kwaffe kujja kututaasa, kubanga omukama amanyi bulungi nnyo bye twetaaga era taaleme kutuwonya. N'olwekyo ekigambo kye bagamba ekigambo ky'omukulu guba mukalu ate ono lw'omukulu lukira empiima amaanyi, ekyoledde nkibagambye. N'olwekyo Kristo oyo mu kigambo kye tusobola okufuna obulamu. N'olwaliro atubuulidde kakati nno tumukwate entege n'amagulu, tumanyi nti ye Kabaka waffe, ye Katonda waffe ayinza byonna, tuddukirenga gy'ali mu kukkiriza. Katonda anaatuyamba. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana nimwe omutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe n'emirembe. Amiina. Nze Father Godfrey Katuse mwogerere okuveeka mu kya parish. Bane mbaagaliza olunaku luno olulungi ate olujjudde omukisa, ne wiiki yonna etugendere bulungi tufune ku birungi by'omukama, naddala ng'asinziira ku kukkiriza kwaffe. Taaleme kutuwa, taaleme kutukwatirako, buli kimu ne kitambula bulungi. Mweraba.